Ssabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Asiimye Nasisinkana Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni gwasanze mu maka g'obwa Pulezidenti e Nakasero. Ssabasajja abadde awerekeddwako Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'Omulangira David Wasajja ssaako n'abakungu abalala. Mu nsisinkano eno Kabaka gy'abaddemu ne Pulezidenti Museveni bateesezza ku nsonga ez'enjawulo ezizimba Buganda ne gavumenti eya wakati nga tebanagenda mu kafubo akatakkiriziddwamu bannamawulire. Bombiriri bakkiriza nti ddala babadde batutta akaseera nga tebasisinkana. Empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri wasiimidde okusisinkana Pulezidenti Museveni nga yakamala okujaguza amatikkira ge ag'omulundi ogw'28 agabadde ebuddo mu lubiri lwe olw'enkoni. Ku mukolo gwe gumu Nnamunswa yalaze obutali bumativu eri gavumenti ya kuno olw'ebiyitingana nti waliwo enteekateeka y'okuggyawo ettaka lya mayiro kyawakanya era nayo ongera okubanja gavumenti eya wakati ebyaffe. Tulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba nti yeevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino. Lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tiryogerwako? Kalungi Betty Mike Mutebi, Delta TV, Amasokolomo.